Abaami ba Ssaabasajja okuva mu magombolola asatu okuva mu ssaza ly'e Buddu bakiise embuga okuwaayo oluwalo lwabwe. Bannakibinge mu kikopo kusituse ne miliyoni bbiri emitwalo etaano mu nkumi ttaano. Basisinkanye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ku mukolo ogubadde mu lugya lwa Bulangisa kuba minisita ba Ssaabasajja n'abakungu b'emmenga abalala. Katikkiro ku mukolo guno awadde abaami b'amagombolola kompyuta ssaako ne bendera eza Buganda. Akoze omulimu mulungi nnyo. Katikkiro akubiriza abantu bulijjo okujjumbira okuwaayo buli ababa wali obwetaavu ate n'akuutira abantu bakomye n'okubuuza ssente eziweebwayo gye ziraga wabula essira balisse kumanya biki bye zikoze. Ebyo oddembe era olina obuvunaanyizibwa okubuuza ekibuuzo ekyo. Oba ttoffaali likola ki? Oba luwalo lwaffe kiki kye lukola? Tujja kubaanukula. Naye tobuuza lwaki tuwaayo kifaananako omuli w'emmere engeri gy'osanga munno n'omugambo ekikulisa ekyemisana kiki? Nga bamagombolola asatu okubadde kibinge ekitanda nga bakulembeddwa mu myuka wa Pookino Abdul Kato, ombako omukyala w'ebukomansimbi Susan Namaganda, bawaddeyo oluwalo lwabwe eri Katikkiro lwa nsimbi ezisobye mu bukadde obuna. Naye twagala Buganda ku ntikko nga ffe Bannabuddu ffe tukulembedde okuzza Buganda ku ntikko si weewaawo bakati. Tukakasa mukama wange tujja kukola obuteerekera era tukwagaliza obuwanguzi mu buli kyonna ky'otandise. Katikkiro era atenderezza omuyimbi Eddie Kenzo Musuuza ng'ono n'azze ku Bulange Mmengo okwanjulayo engule ye eya BET Award gyawangudde mu ggwanga ly'Amerika. Kulika munnaffe webali kukuweesa linnya ddungi weebalire ddala kubanga teyeekola busolosolo balwanalwana bayombayomba beewaanawaana abamu balowooza nti yengeri gye banaafuna ettutumu ye ettutumu alifunye mu kweyambisa bulungi kitone kye naye era nga bamutegedde era mwana nzaalwa ye Buddu. Katikkiro asiimye Kenzo olw'okweyisa obulungi ekitono kye bwato n'amukubiriza okukuumagana ne mwana munne Rema Namakula. Kenzo mu ofiisi ya Katikkiro ng'ali wamu n'omukulu w'ekika ky'engo Omutaka Muteesa Sirakeya alaze engule gye yawangudde n'oluvannyuma bavudde mu ofiisi ya Katikkiro ne bagenda mu lugya lwa Bulange. Ey'obusungu nsaba obufuge oluusi buli lw'otuuka mu kifo eky'obuvunaanyizibwa ojja kwogerwako ebigambo bingi. Nsamba Kuraish ne Fatuma Kivumbi bakusakidde eggulu ye lino ku lwa Bukedde TV.